Sibuli Mr. Kadama TV kansubira oli bulungi taata naffe gye tuli tuli bulungi. Nzize kwogera ku ekyo ekyaba abaana abagamba nti bali ene Saudi Arabia babasibira mu kiyumba bali mu kubonaabona. Mr. Kadama TV kye njagala nkutangaazeemuko katono. Omwana bw'aba ave Uganda oba ayingidde mwene prosesi ejeno munsi z'ebweru bakufulumiza contract eyo ku ofisi e Uganda no signing ng'ogenda kuva e Uganda omanyi mukamaawo erinnya lye yegundi oba musajja oba mukyala yagenda okunkima ku airport. Nze nandibadde ngamba oba nteesa oyinza okusanga e Uganda nga kampuni we ziri enyingi ezirala zirimu ebyo ebyobulimba nabo batandise kukusa abaana balinga bana ababakukusaba bayisa gundi e Kenya ne bagende Oman kati kirabika ne Saudi Arabia bwe kigenda okuba balina ba agent eno mu Saudi Arabia abayinza kubali bali emabega w'ekintu ekyo nga bakukusa abaana nga bwe twali tuwulira edda bakukusa abaana babatwale Oman bikyuka ebintu ng'ebyo. Wanga nze kyemanyi bw'oba oli e Uganda ng'otonavaayo ovaayo omanyi sayini contract gy'osayininga mukama wange erinnya lye bwelti bwelti enamba ey'essimu naye ebeerako ku contract yo ebeerawo era olwo okutuuka e Saudi nga tonaba na kutuuka olusimbira ku airport Entebbe mukama wa aba amanyi ng'omukozi wange akola ki atuuka okujjako bajjidde mu zino kampuni ezo zengamba oba ziri feeke bwe mankiyita oba baba kukusizza bwe nyinza okwogera kubanga nze kyemanyi ova Uganda omanyi erinnya lya mukamaawo n'enamba ey'essimu ku contract ebeerako nze kyendibadde nteesa naye nze nanga akavidiyo mbadde nkalaba wano ku TikTok nga nkalaba nende neebuuza era bwe ndabye ng'okataddeyo neŋŋamba nange kanfune kye nteesaako ekirala kyenandibadde nga njogera ngamba bwala bannange nga tonaba okuva e Uganda kakasa ngusayininze contract mukama wange erinnya lye bamuyita bwe bati ne bwe bati ebyo ebintu bw'oba obirina Mr. Kadama TV sinza kukulimba ng'oyinza kutuuka wano ku kisaawe n'omalawo omwezi n'okwata omulala kati kiba kitegeeza byafuuse ng'ebiri ebyedda ebya Oman batandise kukusa abaana kubanga baabaana amazima gali nti bali eno mu Saudi balimu mu kiyumba babasibira mu kiyumba wabula kati wanga naffe tubadde tuyogerayogera kwano ku masimu n'emikwano gyaffe abaana nabo tebasindika kulungi information we bali kati onaffe twandibadde tugezaako ngaffe ng'abantu ne tukutegeeza n'otegeeza eggwanga nerimanya ku woofiisi gye bali bandibadde nabo banga webasindika ako kavidiyo nga bakola ki naye nze ngamba bwe bandibadde nga basindisa akavidiyo ako banditaddeko ofiisi gye bayitiramu okuva Uganda okujja ene Saudi kati ene Saudi ne boogera ekitundu ekyebalimu ne bagamba tuli bwekiti ne bwekiti oba tuli ku ofiisi bweti ne bweti kati yaawo ne wandibadde ng'otangaaza oba eggwanga oba otangaaza gavumenti oba otangaaza abakwatibwako bwe bandibadde basinziirira ne bagamba abaana be tunoonya bali kitundu bwekiti ne bwekiti ne bwekiti naye nze Mr. Kadama TV nga bwemanyi ogenda okuva Uganda omanyi mukamaawo bamuyita bwe bati n'enamba ey'essimu ebeerawo ku contract ejo awokyenandibadde ngamba omwana gatono bakuva e Uganda kakasa nsayiniza contract mukama wange bamuyita bwe bati ne bwe bati lwaki takukimye wabula ekirala kyenyinza okwogekaawo ekirala obuzibu obulala bwe buli naddala abawala abanene nnyo ate nabo balina obuzibu